Honorable Ssegirinnya bw'abadde mu ddwaliro yatutegeezezzaako emabega kaawo n'atugamba nti agenda kudda abasawo bamutegeeza alina okubeera ku kitanda emyezi 6. Naye olwamaze emyaka 2 nakyo kankugambe ne bamugamba okuba obulamu bwe bwonna his trash gwe gwamanyi nti n'empapula zirina kwetu oli mu kutusumbuwa gwe baana enewe saagala kwogera bingi bajja kugoba ku mulambo gwe noyogera nnyo gwe sigwagala bajja kugoba ku mulambo gwe noyogera nnyo gwe sigwagala otandika okwawukana ne Ssegirinnya ebyaddala ddala naye nga tomwogerako tomufuma naye ng'omuli distance nga n'omuntu bw'akubuuza ensonga za Ssegirinnya obula omukuba oluyi. Akatambi ka Sauda Madada we yavaayo n'akyogera mu kamera nti omulambo gwa Ssegirinnya sigwetaaga kyokka ate yasinze okulabikira mu katambi nga alwanisa maama wa Ssegirinnya ku nsonga y'omulambo baleme gujja mu maka we gwabadde bagutwale mpuuga gye yabadde ategese okubeera nga basabira omulambo gwa Ssegirinnya. Kankikuddiremu kati amagezi gazze. Sauda Madada yalabiddwako mu katambi nga bawanyisiganya ebisongovu ne maama wa Ssegirinnya ku mulambo ogwo obutava mwoyo yennyumba. Amakulu mukyo n'enjogerayo gamu ne aba National Unity Platform bawambye omulambo gwa Ssegirinnya kyavudde nnyo ku nsasage eyabaddewo naddala Sauda Madada embeera gye yataddewo. Naye awo nga tetunnatuukawo olunaku olwaleero omwana atujjiddeyo akatambi nga Sauda Madada yaliko ku live n'ategeeza nga ye n'omulambo gwa Ssegirinnya watagwetaaga. Mu mirambo egyo gye siteetaaga ogogo sigwetaaga kwegamba omuntu obeera awo ne lisiti y'emirambo n'ogamba ono ogo tegulina makulu ogo sigwetaaga. Ani afudde? Ono yafudde. Eyo nina okukeera ku makya nnyo nina okubeerawo nga ndi musaale ne bakugamba ate ono yafudde oyo naye oyo sijja muziika oyo simwetaaga kwegamba ddi lwe kyatandika omulambo okukola amakulu oba omulambo obutakola makulu. However kansooke nkutereka akatambi ka Sauda Madada kanene okubanga twali tumumanyi nnyo nga mukwano wa Honorable Ssegirinnya nnyo wa ku kido nga mukwano gwe nnyo nera ebifaananyi bingi nnyo bwe mwalabye buvidiyo bungi nnyo bwe mwalabye nera Sauda Madada yayiriddewo omubiri mu kufa kwa Ssegirinnya. Naye sofa ebigambo bye twawulidde ng'ayogera bye yayogerako eddako nga Ssegirinnya kyali mulwadde nga ye waateetaaga n'omulambo gwe omulambo nago sigwetaaga ng'agamba omulambo ne bwe bangoba nago sigwetaaga nnyo kiri awo. However akatambi ke kano naye ng'olunaku olw'eggulu yamaze dde okubeera ng'afuna ebibye Sauda Madada okusinza ku nsonda enneekusifu. Actually n'akattama n'emirundi Junior kanka kugattireko gw'ate akalabye. Honorable Ssegirinnya bw'abadde mu ddwaliro yatutegeezezzaako emabega kaawo n'atugamba nti agenda kudda abasawo bamutegeeza alina okubeera ku kitanda emyezi 6. Naye olwamaze emyaka 2 nakyo kankugambe ne bamugamba okuba obulamu bwe bwonna his trash gwe gwamanyi nti n'empapula zirina kwetu oli mu kutusumbuwa gwe baana enewe saagala kwogera bingi bajja kugoba ku mulambo gwe noyogera nnyo gwe sigwagala bajja kugoba ku mulambo gwe noyogera nnyo gwe sigwagala otandika okwawukana ne Ssegirinnya ebyaddala ddala naye nga tomwogerako tomufuma naye ng'omuli distance nga n'omuntu bw'akubuuza ensonga za Ssegirinnya obula omukuba oluyi. Munaye ate nno mbadde sikuba kubanga babadde era tebambuuza kubanga kiratera omuntu omubuuza kwe kubanga oyogera ku kintu kuba bangi bambuuza kubira ebweru bonna bamanyi nti Ssegirinnya mukwano gwange ng'osirise Sauda ku nsonga za Ssegirinnya ne bagamba ye musibe yekka basibe bangi lwaki mulowooza tulina kubanga twogera ku ye yekka actually nga bankwe nti bwe mbaddamu
naye kyenzijukira I don't think olunaku lwe nagendako nkomera omulaba ekyo mutima gwagaana kyanneewuunyisa nti ku General Sauda Madada ne Muhammad Ssegirinya Honorable MP gwe waleeta ebbanga lya myaka kumpi 2 lyamala mu kkomera oba lye baamala mu kkomera tewalinnyayo wadde okola poosti yonna ebasaasira oba free awo we naleetedde na bino okugamba okubuuza nti osanga abantu abamu tetumanyi mbutuufu ki ekyabaawo Mapo omuntu akola ebintu eby'ekisiru n'akutama noddiranga ebifaananyi ebikadde n'obiteekanga ku page you start disturbing people's minds all over. You should stop that shit. Mamuba temulaba nti ebyo ebintu bikadde omanyi obusungu buba bukuluma nga oyagala muba mwagala twogere ki otuuka ng'omutima guno gukuluma omuntu oddira ekifaananyi kye wakozesa e Nairobi mu ddwaliro n'okiteekayo ng'omuntu alabira ddala nti oli Nobody commenting and I'm but why do you use all the photos? I want to talk about bakoye people tired of bogusness. Don't think it's money. You can't fool people all the time. Abantu ebifaananyi ebikadde bitya Mapu chonjogerako bochitegesi nze kama nchi enjogerako omuntu kano diranga ebintu ebyedda nobireeta nobiraganga ebiri current simanyi bitu byekatembatembe ebyo Mapu abaana bagenda olwala wana ebiri serious abantu bagamba abaana b'NUP baba balwadde honest ebyobufuzi biri attention byakoma politics abajukabuli sawa politics wa attention yakoma politics wa sympathy tetakyaliyo gwe gwamaanyi nimba kulozima kwetu wali mu kutusumbuwa gwe mwana anyway sagala kwogera bingi bajja kugoba ku mulambo gwe noyogera nnyo gwe sigwagala Mama w'omugenzi ayogera nawe Sauda Madada okulukuta enziku munakyo kyogera Mama w'omugenzi ayogera baganda be boogera gwe Sauda Madada Ssegirinya omulabidde ebbanga ki ne muwayiriza Museveni buli kiseera muwayiriza Museveni afudde sirimu muwayiriza Museveni afudde enziku muwayiriza Museveni afudde enfaana muwayiriza Museveni mulekerawo kuwayiriza Museveni nafudde ebirwadde bye neba ne Museveni ng'abonyeebonye kati era Museveni abadde abatumye mu Boomulambo mane Museveni abonyeebonye kwegaira abadde abatumye mu Boomulambo muli babi ko Museveni yabonye mu ggwanga lino afudde accident Museveni mbu yamusa nebo nabo Museveni yabasangawo batta really where does he find them nawe kirowoozeemu afudde ebirwadde bye Museveni banange oyo bamuwadde obutwa obwo obutwa bade siga Museveni yali agaba obutwa singa ffenna tetwafadda n'afudde sirimu obwo obutwa afudde enziku butwa if it was poison singa kadingo Bobi Wine waali kale singa gavumenti eno yali ewa obutwa kyo Bobi Wine singa weekiri Singono chairman Nyanzi wali mbutategeera bwe chairman Nyanzi abeera mu kuwuuta bigere wali mu restaurant ya kino ekikazi kinnakanwa ajo bakikwana